kumacha nakusanzo ine amazina gozi na sigategeera eno wokutama wansi wolinga ine ebintu ebikuliko nga sikutegeera kugamba ng'okyuse nekkala sikutegeera sigwe maama wange. Mama chichi. Mama. Wega otandika kumanyira. Baba gambye nze manye kyampa kuludde mu nyumba lefu. Mama senange nalabiddawo nga nfulumye mu nyumba bweno. Mama tobanga watandise okusera. Ekiki? Bwemba musezolo naawe oba museza ate siri nnyo. Oyagala ebbanga lyempanga de naye wali ndabyeko ngansera. Nze saagala bumulumulu. Owulira kitange bwe yali afa yannaamira n'aŋŋamba nkumaakumanga abaana bakulu bange ne bato bange. So siyinza kubeerawo naye kennyini gyali emagombe tasobola kukuwummula mirembe ng'alaba mweruma ono ayogerera ono ayogerera ono. Oba okiwulira? Okanya. Banaye kika kyengabi. Naye ogambye bonna nabayise babiri. N'obukunya naye agenda kubaala. Bonna nabayise. Nakino kiwala kyammwe kinalubega. Emwana waffe namuyise. Bonna bagenda kubeera. Baba bonna nabayise ate lwaki sibayita? Nabayise bonna bajje babeewo ekyo kintu kikole tukimale. Ogambye lwakumeka? Ku Lwokuna essaawa 5. Lwokuna essaawa 5. Bonna abayise bonna nabayise baba. N'oyo nalubega. Ye naye. Nabayise bonna bajje babeewo ekintu tukimalirize baba. Inja kuja. Never naye nakano adina chaibwa. Bukanya nawe. Baba zewa. Bwe tukanga wange ne wekazanya n'olya buli kyosaza we migati ino fakuza kino bino monde jiri misoli buli chemo buli mukiyungu nga gwe uyo. Buli wa munga gwe uyo. Kati twaga n'okulya ekyokulya wane wange bukenya gwe. Baba mode mazokulya bude bwa kumacha mutala. Mwedde cha. Oli mutufa ate mama lufuna sente. Nakano adinchayiza ba wakachize. Baba toyogera bingi. Nje mulire emigati nina misoli bimmondo. Oli mutufu. Nkoye buli kaseera okubeerawo ng'ekika kinsojjo anti omwana wa gundi wuuyo ne bakusongamu omumwa. Mama mpuliranga ebyo ebintu mbikoye, mpuliranga buli bwe babiŋŋamba nfa mama nze mbadde nteesa. Mama ebintu ebyo lwaki tobyesonyiwa n'abantu abo ne tubeesonyiwa ne tubalekera eddembe lyabwe. Naffe ne tusigaze ewaffe eno mama olinanze. Beera musanyufu olinanze omwana wo nze atali kuvaamu. Ekisiru. Simanya bawanvu amagezi ogaleka wansi. Gwe ddala owulira essanyu nga baza kunyoko ne bavuma bwe bato. Omwana bye yavuma ono bino nze muleka agende bugezi bwato. Kale sisobola. Mbadde manyi kiina n'amagezi njogera n'omuntu ategeera. Mazukulu. Joli. Ndi jjajja naye binnyiize. Nkulaba. Binnyiize jjajja. Kiki mazukulu ate? Jjajja mpulira nina ennaku nnyingi nnyo. Nina ennaku ku mutima. Nina ennaku ku mutima ne ku mwoyo mpulira ng'enkulukutako jjajja. Newondabira wano jjajja. Maama owange yanzaala n'asiima angobyewo. Simanyi na kyendiko, simanyi kizibu kindiko jjajja oba kizimu. Ndiko omuzimu ogugaanibwa jjajja buli gye ndaga yonna bangoba bugobi. Banvuma bannekukula jjajja mpulira ennaku enzita. Muzuku. Wangi jjajja. Siina mirembe jjajja, siina yadde. Oli bubi n'omuzukulu. Ebizibu by'olina byonna mbiraba wano. Jjajja. Era ne kwe byava omuntu eyabikutuusaako mulaba wano. Ani jjajja. Mujja wa maama wo ye yavaako obuzibu. Bannange ogukazi ogwo. Jjajja ate kati yankoze ki? Yankola ki jjajja? Omukazi yakuyoola ettaka n'alitwala n'akolerako emikolo gyonna egikuzunza. Toyina mirembe, fuulaga wonna bajja kukugoba. Ne bw'onoofuna omusajja tojja kuwangaalayo, tojja kuzaala. Kati jjajja nkole ntya? Muzzukulu tofaayo.
ate era n'ekirala ekisingira ddala obubi obuzibu buli ne ku maama wo. Nange naye maama nze simanyi kye namukola ku nsi kuno kati ate jjajja maama ate ye bijja bitya. Maama wo ebikolobero byakoze ku nsi, ebikolobero ebibi byatuusizza ku bantu bingi nnyo. Abantu batuusizzaako obulabe bamukolimidde ebikolimo bingi era bwe bamukolimira ebisiraani bedda gyali mukitegedde. Kati okudda gyali alina bingi nnyo ebimu tebikyalina nanye biraga kati binoonya musaayi gwe. Jjajja ngenda kukola ntya? Muzuku kye tugenda okukola genda kukwambulula okitegedde. Ngenda kukuggyako buli kisiraani, ngenda kukuggyako buli kintu ekyakusibwako ebigere byo ngenda kubita. Abantu bosi bange jjajja. Omwana omulungi nga gwe bakwagaza ki? Nkoze kabi ki? Sirina kabi ke nali nkoze muntu naye maama webityo oyibabe. Emikolo gyo tugenda kugitandika nkwambulule nkuggyako buli kimu okitegedde. Muzukulu emikolo tugitandise okitegedde. Bigende wala mbigoba. Muzukulu kyuka bwoti. Kale muzukulu naye no biveeyo ebikwekwese mu mugongo nkwambulula. Muzukulu otamamu bwoti ntawambulula mutuwato muno muzukulu. Kale bigenda bikyaliwawo ate wano tewali. Bigende mu nsozi mbikuggyako byonna bazanyira ku mwana mukana akalungi. Muzukulu okitegedde? Owulira otya? Bigende wala bidde mu nsozi gye byava bidde eri bannyini baabyo. Awo nawo onna bigende. Muzukulu awo tewakyali wano mu kiwato bigenda. Kutama boti bikyaliwo bigenda kabisindiikiza bigende. Ate wano onna bigende bikuveeko okitegedde? Muzukulu kituufu owuliramu bulungi. Kakati muzukulu maliriza wano. Tunuulira bajjajjange, omwana alina amakulu abwegati bakumanyire. Nedda sigenda kukiikiriza ekyo okitegedde? Muzukulu kakati nze ogwange embangu maze ngenda kukuleka wano olamirize kyonna kyoyagala byoyagala okufuna byonna bajjajja bagenda bikolera okitegedde? Tofaayo okitegedde ekyo? Kale bajjajja bali naawe. Jjajja neeyire. Ndakiriza ndinda olanyuse Alogo sirani byonna njagala bigende bimbeeko bindeke bigende byava byonna bigende mu nsenyi enkalu bigende mu nsozi bigende waka
Jaja. Jaja. Jaja uu. Ovuddeyo. Osibye otya? Owulira otya? Oteredde bajjajjanga tofaayo bajjajja biva okwebaza. Kiki? Maama yangoba ewaka ate era nga sirabayo muntu wa Luganda oba wa famire. Kale omuntu yenna gwe nnyinza okugamba nti mbeere naye oba gwe nnaasaba mbeere naye akubuze kubanga abakika bonna bonna nga obimanyi Kiki? Yogera. Obeere nange. engeri gy'onzijanjabi era nenkolera sitalina kikyamutula kino badde nsaba omukazi Jjajja nzibasumbuko. Kabeere ng'ebirungi by'ebinanju yange. Muwala. Okakasa ky'oyogedde. Oyagala nkubasa. Naye embeera eyo mu mbeera eyo yonna yonna maama w'ono muntu mubi nnyo kubanga ebintu byonna byakoze kuba n'alimu okuteekateeka omwana omulungi nga naye tofaayo ennyumba eno giraba nyumba nnene nnyo era kati yaffe nze naawe mpozi ne banna abalala 6 ennya era ebitanda byabwe byebiri ebyekyemmanga kati ekyaffe kyekiri eno ekyengulu okitegedde mukwa etofaayo jaabwe maama laba ekyana tambula si yingira tambula bebi yingira tambula bebi gwe era abalala baliwa nga baluddeoku olwakuba olukiiko beyitiddwa mangu naye balabika bajja naye ndowooza tusobola okutandika taata nabo we banaatusanga bwe banaatandika tujja kubaddiramu olukiiko luno nze naluyise ndusuubira kuva mbimyereere era njagala buli omu abeere mukakkamu okuteesa kugende mu maaso nga kwa mirembe kuva ebibala nga tetunabagenda mu maaso njagala mujjukire nti olukiiko luno lwanjawulo nnyo ku nkiiko zonna ze tuzenga tutuuza ffe nga ab'ekika ky'engalo ebintu bingi nyo ebitatambula bulungi byenjagala twogereko njagala tubeere bakakkamu tumulungule ensonga buli kimu kitegerekeke bulungi tuve mu lukiiko luno lugende okwabuka nga buli kimu kitereezeddwa mukitegedde bannange nga sinaba kutandika kwanja nsonga mutabani oyinawo kiwandibadde oyagala okwogerako kyonna neyanza nnyo taata
bana emwe bali kujja bannyinaze muwala waffe bali kujja n'abalanga tubalinda. Bana ekyo nandiyagadde ndowooza okwogerako okutandika nakyo kwe kubasaba buli omu bw'aba ayina engeri gye yasobyamu munne amusonyiwe, tweggyeko enziro ezituli ku mitima, eyasobya yenenyeze bwe yasobya ne gwe baasobya naye asonyiwe kuba munnange ekyokusobya oba ekyo kya buntu. Era nensaba mu nsonga eyo nti buli omu wano we tuzze ffenna tuli bakika kimu ne bwetaba bakika kimu naye tuli ba nnyumba emu. So nga nze ndowooza nti twalibadde tukwatagana, bwe yasobya munne n'amwetondera, obulamu ne buddamu ne butambula. Kakati taata n'ekirala kye mbadde nsaba ndowooza twalifunye essaawa tusooke tusobole okugenda mu maaso n'olukiiko. Weebale nnyo mutabani, kaakati essaala era gituweedde ddala olukiiko lugende mu maaso. Neeyanziza nnyo taata, bale twewombeke tusabeko. Ayi Mukama Katonda omulungi ow'ekisa, twebaza nnyo ekirabo ky'obulamu ky'otuwadde, era ne tusaba era ne tukwasa n'olukiiko luno byonna byonna bye tugenda okusaba ne bye tugenda okuteesaako n'obukyayi bwonna bwonna obuli mu ffe osobole obutumalirawo, tusobole okubeera nti ffenna tuddiŋŋana, tusobole okubeera nga tukwatagana. Amiina. Weebale nnyo mutabani. Olukiiko luno nga bwe mbategeezezza nti nze naluyise era nze mukubiriza waalwo era nze nduyinako obuyinza obwenkomeredde. Ebigenda okuteesebwa byonna bigenda kuyita, teri muntu agenda kuteesa nga tawanise mukono. Era obuyinza obulonda ani ateesa, ani asooka, ani addako, nze mbwesigalizza. Nga sinabagenda maaso waliwo omukono gwonna ng'olina ky'otangaaza oba ky'owabula.